Bobi Wine wetwogerera kati ebyo birabika nga biteredde. Abo bonna abadde baweddemu essuubi, abadde batakyalina maanyi, badde batakyalina kyakwogera, twongera obajjukiza nti ebya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ate omukulembeze wa Amerika omukulu Donald Trump abigonzezzaamu era pulezidenti naye alina kati essanyu ku matama alaba nga tugenda kutambulira ddala alaba nga olugendo lwabadde ayayaanira lwabadde asaba tukwateko lwabadde atunulira okulaba nga tulina ekyenjawulo ate lutambulira ddala nga bwetwagala lubeere era nga Uganda yaffe yanjawulo era ng'etambula egenda mu maaso. Twongera obajjukiza n'obategeeza nti omukulembeze omulungi buli omu amuyaayaanira so ne Omwogezi Kyagulanyi w'amagye wamulabye ayaayaana bw'atakyali ka sipiidi mangu. Bobi Wine avaayo otya n'akuma abantu mu muliro abagamba bakube eggaali? Kakati Bobi Wine mumugamba, mumubuuza lwaki akuma agamba abantu okukola eggaali. Olwaleero atwala ebyokwerinda ddamulira ali mu zi ghetto. Eggaali zino ze tubadde tulaba ezikuba abantu ku makubo, ezirumba n'amalwaliro ne zikuba abantu, zo tewali buzibu, mubayita ne mu bitebe bya poliisi ne mutula nabo ne munywa caayi. Naye ono agamba bannayuganda okukola mayumba 10 beetangira ekizibu ekijja. Mugamba kibi nnyo, tekiriiyo, kyakola kikyamu. Mmwe twabagamba akaseera kagenda kutuuka. Mubaddewo nga His Excellency Bobi Wine abavubuka bano abakumaakuma ng'abagamba mubeere identifiable, mwambale uniform zammwe. His Excellency Bobi Wine alina ensonga lwaki yatugamba okwambala red overall, lwaki yatugamba oteekako red beret, lwa nsonga ng'ayagala mudiiringe n'abantu be mumanyi obulungi ew'okubasanga abali identifiable, be musobola okutegeera ne mumanya nti tukwasaganye n'abantu bano, tukolagana nabo, tusobola okubaawula mu bakyamu. His Excellency Bobi Wine mumutadde ku kisenge, abaana mubatadde ku kisenge ne mutuuka ku level ebalaga nti gwe oyambala uniform ya NUP, red overall ne beret, n'okubako ki desert kyo, gw'olina musango gwa naggomola era tekikkirizibwa. Kaakati mugenda kutuuka ku level ediringa n'abaana abatali identifiable nga temusobola kubaawula namammwe abayaaye. Mugenze mu zi ghetto ne muli recruitinga abaana abakuba zi street curfew, abaana babbondya, abaana abatalina mirimu, abaana babeera ku street nga banywa mafuta, muba recruitinze. Kaakati ne His Excellency Bobi Wine abadde akumyekumye abaana nga ye alina abaana bali identifiable obulungi nti ne waba atambula basobola omurecognizinga ne bagamba His Excellency Bobi Wine atambula ayitawo, ng'abaana abo bali identifiable. Mugenda kudiringa n'abaana abatadde uniform ebbali. Munampulirira ekyo Bobi Wine kye yabadde abagamba nti olwaleero olabe musanze obuzibu okudiringa n'abaana abataddeko zi uniform. Mmwe mutuusizza abaana bano ku kisenge, mubakozeeko effujjo ey'amaanyi, ate nga kino kyakoze kubanga mu kalulu akawedde akawempe North by election temwasobola ku identifyinga abaana bano, kubanga mwajja n'ekigendererwa ne force ey'amaanyi nga mumanyi mugenda ku identifyinga abaana bano, bagenda kuba bambadde uniform za NUP, mubakwatekwate, mubakoleko effujjo, mubakube. Kyova olaba kino kyabalemererwa, era mwali mukirowoozezzaako bulungi nnyo nga mukutta agayaaye gammwe nga mugaleese gabeere ready. Wewe yenna omwana ayambadde uniform ya NUP, beret oba kyamyuka omwogezi w'amagye wamulabye bw'atakyali ka sipiidi mangu. Bobi Wine avaayo otya n'akuma abantu mu muliro abagamba bakube eggaali? Kakati Bobi Wine mumugamba, mumubuuza lwaki akuma agamba abantu okukola eggaali. Olwaleero atwala ebyokwerinda ddamulira ali mu zi ghetto. Eggaali zino ze tubadde tulaba ezikuba abantu ku makubo, ezirumba n'amalwaliro ne zikuba abantu, zo tewali buzibu, mubayita ne mu bitebe bya poliisi ne mutula nabo ne munywa caayi. Naye ono agamba bannayuganda okukola mayumba 10 beetangira ekizibu ekijja. Mugamba kibi nnyo, tekiriiyo, kyakola kikyamu. Mmwe twabagamba akaseera kagenda kutuuka. Mubaddewo nga His Excellency Bobi Wine abavubuka bano abakumaakuma ng'abagamba mubeere identifiable, mwambale uniform zammwe. His Excellency Bobi Wine alina ensonga lwaki yatugamba okwambala red overall, lwaki yatugamba oteekako red beret, lwa nsonga ng'ayagala mudiiringe n'abantu be mumanyi obulungi ew'okubasanga abali identifiable, be musobola okutegeera ne mumanya nti tukwasaganye n'abantu bano, tukolagana nabo, tusobola okubaawula mu bakyamu. His Excellency Bobi Wine mumutadde ku kisenge, abaana mubatadde ku kisenge ne mutuuka ku level ebalaga nti gwe oyambala uniform ya NUP, red overall ne beret, n'okubako ki desert kyo, gw'olina musango gwa naggomola. Era tekikkirizibwa. Kaakati mugenda kutuuka ku level ediringa n'abaana abatali identifiable nga temusobola kubawula namammwe abayaaye. Mugenze mu ziggeto ne mulikulutinga abaana abakuba zi street calf, abaana babbondya, abaana abatalina mirimu, abaana babeera ku street nga banywa mafuta, mubarikulutinze. Kaakati ne His Excellency Bobi Wine abadde akumyekumye abaana nga ye alina abaana bali identifiable obulungi nti ne waba atambula basobola omurecognizinga ne bagamba His Excellency Bobi Wine atambula ayitawo, ng'abaana abo bali identifiable. Mugenda kudiringa n'abaana abatadde uniform ebbali. Munampulirira, ekyo Bobi Wine kye yabadde abagamba nti olwaleero olabe musanze obuzibu okudiringa n'abaana abataddeko zi uniform. Mmwe mutuusizza abaana bano ku kisenge, mubakozeeko effujjo ey'amaanyi, ate nga kino kyakoze kubanga mu kalulu akawedde akawempe North by election temwasobola ku identifyinga abaana bano, kubanga mwajja n'ekigendererwa ne force ey'amaanyi nga mumanyi mugenda ku identifyinga abaana bano, bagenda kuba bambadde uniform za NUP, mubakwatekwate, mubakoleko effujjo, mubakube. Kyova olaba kino kyabalemererwa, era mwali mukirowoozezzaako bulungi nnyo nga mukutta agayaaye gammwe nga mugaleese gabeere ready. Wewamulalaba yenna omwana ayambadde uniform ya NUP, beret oba overall, abayaaye abo bayikewo bakole effujjo, mwe mukole ogwammwe. Ekyo kyalema, ekyo kyagaana, nga we mutasobodde ku identifying abaana bano mu Kawempe North by election. Abaana bano bagenda teeka ebbali uniform. Mwebaze nnyo His Excellence Bobi Wine nti abaana bano akyabakumyekumi, abaana bano akyabagambye mubeere identifiable, naye abaana bano ke banajjamu uniform ne bagiteeka ebbali.